This is First the Nation, going behind the story with a fresh perspective. Abuterevu nkwaniriza nnyo nate muna Uganda yonna gy'oli mbeebaza emirimu gye mukola mwebale nnyo mwebalire ddala okutetenkanya mwebale obuweereza bwonna bwonna bwe mwetuusaako ate nneebaza Mukama Katonda akyatukuumye mu Uganda ya leero okugiwangaaliramu ne bukya ne buziba omanya Mukama akwagala nnyo muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald nze nkukuzaako First the Nation. Tuze okubaka ensonga zetuogerako ezikwata ku ggwe muna Uganda, ensonga ezikwata ku ggwanga lyaffe. Byonna tutunuulidde okulaba nga tuteekawo embeera egenda okuleeta enkyukakyuka mu bintu ebisinga obungi mu nsi yaffe Uganda, kubanga bingi nnyo bye twetaaga, si bya bufuzi byokka naye n'ensonga endala nnyingi. Olwaleero nga ku mulundi oguwedde era tugenda kutambulira ku nsonga y'ebyenfuna, nsonga nkulu nnyo kubanga olwaleero ebintu ebisinga obungi byonna byonna ebika bya bannayuganda mu ggyeeko ebyobufuzi ebyenfuna byeyongedde okubanga bisereba, ate nga eggwanga mulina kulizimbira ku byanfuna. Ndi ne muganda wange Nathan Sebaggala, musajja mukugu mu byanfuna era nga musomesa ate nga musajja munnabyabufuzi mu ngeri y'emu, mukulembeze ate nga mutunuulizi wa nsonga bwe tugendera okutambula. Sooka obuuze ku balabi baffe. Batulaba mwenna era n'abawagizi ba TMC tuli basanyufu nnyo okubeera nga n'olwaleero musazeewo okubeera nga mugyekuumirako. N'olwaleero tuzze okubaweereza nga bwe twagamba nti Face the Nation tugezaako nnyo okulaba nti tutegeera obuvunaanyizibwa bwaffe n'okulaba nti kiki nga gwe Munnayuganda ali eyo gw'atulaba, kiki olina okukola naawe nga tukulembeddemu okulaba nga tutuusa eggwanga lyaffe awo we lirina okuba. Okay. Kale tugenda kubanga tutambulirawo, njagala okubanga nkujjukiza nti subscribe TMC Gano Mazima, subscribe Omunaala TV, subscribe TMC Sabula Kati. Eje mikutu kwata link eyo ojigabire ne banno. Oja kuba osobola okufuna ensonga mu bulambu bufubwazo. Fe twewaayo okuwulira ebintu mu mazima gaabyo. N'olwekyo emikutu egyo gigoberere Munaala TV, TMC Gano Mazima ne TMC Sabula Kati. Ensonga ojja kuba ozifuna bulungi nnyo ddala. Nathan, njagala olwayo tutambulire ku nsonga eno ebobbya bannayuganda emitwe. Era buli gy'oyita eyo olaba nti n'ebisale ebyentambula batandise okubipaaluusa, bitandise okulinnya, buli omu ateekawo bisale bibye naye ng'ensonga yeekwaseemu mafuta. Mafuta wali we twasomera bajeti yaawo mwezi ogw'omukaaga balina akasente ke baayongerako ku mafuta. Kitutaasooka kulabirawo nti waaliwo okukosebwa ku bbeeyi y'ebintu olw'akasente ako ke baayongerako. Naye kati ate kirabika wakati wano nga bajeti ewedde awo, ate oboolyawo waliwo sente endala ezaayongerwako nga kye kireeseewo embeera eriwo. Ensonga y'amafuta eyo kubanga nkulu nnyo mu byenfuna. Kakati bannayuganda mwenna abatuwagira we nakuliranga oba we nali nga nkyali omuto, bazadde bange baŋŋambanga nnyo nti nno teri kintu kyetengeredde. Naye nga twogera ku nsonga zino ez'e Uganda, bannayuganda mwenna abatulaba tulina okwongera okuggumiza ekintu kyekimu nti nno tetuli mu kwogerera mu mbeera ya bulijjo, tuli mu kwogerera mu mbeera ey'obuwambe ng'eggwanga. Abantu abasinga bwe twogera ku buwambe batwala nnyo ebyobufuzi ne balowooza nti twawambibwa mu byabufuzi byokka. Naye Munnayuganda olina kimanya nti buli muntu akuwamba mu byobufuzi abeera akuwambye ne mbulamu bwe obwa bulijjo ne mu byenfuna. Olwaleero mbadde nzija ku Northern Bypass, nsanze nga bali mu kukuba kiraka era gwe mbadde ntambula naye naŋŋamba nti olaba ssente zaffe ez'omusolo we ziraga. Nga naye bwe tubadde tunyumyanyumyamu naye we tugukidde ku kyamafuta,
Butukuse kushia mafuta na ngama ncho chimanyi tino kati lita tujugula enkumi nya mobitano. Chitegeza achi, intino na Uganda ono chanda zoro alero, intino alisoba. Atoke ranti sente ze zomu solo, zezi kolevi olu. Wakuba mmaze ni muwagula. Nemu gamba nuna atogo simu solo. Aha, ezo sente tuwaze ula wewozi. Na yolu kudote runagwa. Na ya atiji baso okila wata alisokuwa yevishi, yeviraka. Chitegeza achi, intimu na Uganda wabi kuno wetulimu. Chino echo kubera nga amafuta galinya nebidiro kubera nga ebintu byetukosa mu bulamu bwa bulijjo bilinya kabonera akenkukunala akalaga tuwambiddwa kutuuka ku level ki nga bw'ogambye nga tusoma budget mu mwezi ogw'omukaaga ogw'okutaanawo egenda okutandika okukola mu gw'omusanvu bayongera nusu kikumi kyali kikumi ne bayongera ku petrol ne bongera ne ku diesel era woyogerera kati amafuta ga diesel government etwala ko musoro gwa nusu lukumi mu bisatu mu atano buli lita jokola ki jogula kitegeeza ki tisinga omuntu agula amafuta ga mitwalo nga abiri ojja kwesanga nga mitwalo nga mwenda jona jigenze ku ki government koko bazi tute mu government okwo musoro tekyandi badde kibi na ye obudde buno bw'olinyisizaamu omusolo nga buli muntu ali mu kweddaabulula kye kireeta obuki obuzibu y'ensonga lwaki obadde owunzika onoogamba nti bw'otunuulira kati buli mukozi wa bizinesi ali mu kwongeza kyatunda ng'era ensonga gy'akulembeza kugamba nti no amafuta gaakola ki galinya na ye ekyo we tutandikira okugamba nti mafuta ge galinye galinye lwaki galinye lwa musoro oba galinye olw'ensonga endala gwe muna Uganda atulabe eyo era munasani njagala nti ogambye ebyenfuna biri mu buwambe ng'ebyobufuzi era ng'ebyobufuzi we byawambibwa naye oli ayinza okuvaayo n'akugamba nti nedda bw'ogenda e Kenya amafuta galinya genda ke Tanzania era nabo bajja kugamba bagakaaba galinya genda ke Rwanda na maonga malala gatwetolo oli muto kakati asubira kuwa argument yo tiyo tekiri wano ka kakati wafe eyo argument yeyo kubira nga abana bole meddo babulire mmere bwe baka abenyo no bagamba ne kumulwana yete balia toyina kujuliza mbera efa walala nayo sobola ojiwa ako ngicho okulabirako kanguwemu okugeza ekintu ekyangu nguwa ojja kwesanga nti no mu mwaka oguwedde mu 2019 amafuta ku bei y'ensi yonna gakka ebbeeyi nekka e Uganda geyongera kulinnya wano olwali wetwogerera ebbeeyi ku katale k'ensi yonna galinnya osegeera wano mu Uganda geyongedde kukola ki kulinnya mu basoba ebyenfuna waliwo kye tuyita speculation notegeera nti nno okusinziira ku byenfuna bwe bitambula ebbeeyi y'amafuta ku nsi yonna egenda kulinnya kati ate awo gwe si woyongereza omuki omusolo oba kitegeera ekitegeeza nti galinnye ku bbeeyi y'ensi yonna naye ffe ate wano ekigaleetera okulinnya ensonga nyingi si y'ensonga eri gye twesigamako ate olwokuba tulina ekyafaayo nti no ife wane Uganda ne ku katale k'ensi yonna ebintu ne bibeera bikakkane bbeeyi wano byeyongera kulinnya wenziriramu nenkatiriza kyekugambye nti tuli mu buwambe nti tewaliwo munna Uganda ne mu gavumenti asobola kutuula wali nannyonnyola mu bwesimbu lwaki mu Uganda ife ebyaffe ebintu byeyongera kulinnya ewala ne bwe bikka ku bbeeyi ekitegeeza kati tukikozesa ng'okwedifendinga nga gavumenti okugamba nti no newalala wekiri naye ky'e Uganda kyanjawulo kubanga bw'ogoberera bwe tuzze tutambula bwe tuti bwe tukola ki bwe tutambula naye kye tulina okwetegereza ziri ensonga bbiri mu kintu kino ensonga esooka amafuta gali nnye lwa bifa mu nsi yonna ekyokubiri mu ekyo amafuta gali nnye lwa musolo kati yeyo sayidi esooka esayidi eyokubiri ne twebuuza nti gavumenti mu mbeera eno kikyeyina okukola
okulanga munna Uganda ainako engeri naye bwatambula mu nkole eno gye tulimu ey'obuwambe. Lwaki ojja kwetegereza emabega fenna tubadde mu COVID naka tukyali mu COVID lwakuba abantu balimu essuubi nti nno tugenda kugulawo mu nsi emanyi nti nno bizinensi zonna ziri mu kudda buzzingulu. Waliwo enteekateeka eyandibadde ekolebwa ne tugamba nedda amafuta gano bwe gabeera galinnye by 2% ne commodity prices zirinnye by 2% awo tugambe nti nno amafuta ge galinnyisiza biri. Bannayuganda ne bannabyabufuzi mwenna gye muli nze neewuunya nnyo okubeera nga zino ensonga size ziri ku fulo ya paalamenti okulaba nga munnayuganda tanyagibwa olw'ebyekwaso. Tulaba bulungi nnyo nti kaogereze bye tukozesa mu bulamu bw'omuntu wa bulijjo nga tujje ku mafuta kubanga omuntu ayinza okutalaba mafuta gamukosa gati eri ewasemba naye butto cooking oil ono twabadde tumugula wakati w'ennusu 15.5 n'akakaaga olwali wetwogerera liita ya nusu 8.5 what is the percentage increment. Olwa eggulo nina mukwano gwange yabadde alinnya mu park agenda mu Western Uganda bamugyeko 10,000 bulijjo olugendo lwe batwalira 6,000 nga naye registration gye bawa nti amafuta gakoze ki galinnye. Kati tulina ekizibu mu Uganda nzize nkyetegereza nti buli wabeerawo okulinnya kw'emiwendo ku kintu kyonna nga ogambye awalala wonna emiwendo n'egiba nga gizzeemu ne gikka ffe egyaffe gisigalayo tusigalirayo tunuulira ekyentambula kati ojja kwesanga nti awo webadde batwalira 6,000 bwe balaba nga bwe basaba 10 tusobola okuzibawo still ne tusigala nga tutambula ojja kwesanga nga kisigaddeyo ng'amafuta ne bwe gabanga gasse ffe nga tusigazaayo liita gy'oyogedde eya butto eyinza okusigalayo nga tesse kyokka ate nga mu katale akalala ebbeeyi esse. Eyi nkola simanyi lwaki ekonomi yaffe tugitambuliza mu mbeera efaananako bwetyo tubitandika ng'ebyokusaaga ne tulinnyisa ne tulemerayo tetudda wansi. Ensonga ereeta ekyo munnayuganda in fact weŋŋambira nti olina okwerwanako nga nange bwe nerwanako nga naawe mwami Gerard bwe weerwanako tuli mu buwambe. Bwe nayogedde ekigambo buwambe obwo kye tutategedde nti twawambibwa tutya weesanga nti bw'ona agenda okunoonyereza nga kampuni esinga okukola butto mu Uganda esinga okukola sabbuuni mu Uganda esinga okukola sukaali mu Uganda ate erimu omukolo omunene omunnabyabufuzi ow'amaanyi kakati munnabyabufuzi ono ow'amaanyi ali mu kama nte ffe bannayuganda tuli bute naye obute bwe batawa byakulya ye kikulu nti akate asobola okkakama kakyalaga esayini nti kalina ebbeere yayongera kukama buki oba akama musaayi yesi tayagala kukola ki kumanya kakati ekireeta ensonga eyo era kyekiri mu Uganda katukyogereko nga ntunudde mu kamera nti nga tukyagenda mu maaso nammwe bannabyabufuzi abandi badde balabirira bannansi bino bituyita public goods abandi badde balabirira munnansi nti entambula eyina kutambula etya omuntu wa wansi embeera y'ebyobulamu eyina kutambula etya naye ne mubeera nga mmwe muyina emikono egy'amaanyi mu makolero gano muganda wange ogenda kunoonyereza kino genda okinoonyerezeeko kampuni ya Bidico aginamu omukono omunene mu Uganda muno omusanga ggulu ebiseera bina mubadde ggulu bonna agenda mu kampuni ya sukaali aginamu omukono omunene minisita mulamba bonna agenda mu mabaasi bakungu bogenda mu makampuni agasinga gonna bakungu kitegeeza ki nti ye kyalinda kukiko yeekwasiza okulinnyisa emiwendo ekitegeeza bwe ne bw'oyongeza ekintu by 1% yajja kyongeza by 20% ajasifayinge nti nno mmwe mulinnyisiza emiwendo olw'okuba mwateekako amaki mwateekako omusolo so ekiri mu Uganda muno
chakweka kukwekule yeso nga wachinga emwe ndo jino chigenda maso ngovude ku TMC fabasa roho kubera nga tulage gwanga chichi chelino okula wauli deyo MP nachiteka ku fulo inti ebintu ebikozesebwa mu bulamu bw'omuntu wa bulijjo birinnye sabuni yakula nga 13 mwezi kati wa 10 nyamwezi omugati ogagula nga 3 olunana kati wa 15 mwezi mu bitano ogatu ogutandikirwa okutandikirwa ako okitegeera ate bo otunulira ku side endala ni wesa nati mwe batata decent bigwa bwe bogena mu katali je batunde nyanya ezezo dondolo je batunda muwogo mu katali yo dondolo so jete business ze bali na mu mukono bilinya bilinya ze bali na bilemera lu chikume ku chikume ze batali na mu mukono ngatebazi na mu interest ah biliyao biliyao kati chitegeza fe abanaku abasobola okuyingira mwezo ze batali na mu mukono tusigala te tufuna si mutafuna na bufunyi musigala na akatinike mufunye ngana bakayode bakabayola ko mubili ebyalo bilinye bomalo tunde nyanya oyino gula sabuni oyino gula sukari ate sabuni kapu zaya we mukola beba ditabi ninge miwendo olino genda mu kyalo olino linya bus ezaya ubona vawo oyina kubera ngo gula sukari so wano mu Uganda tuyida enkola ye miwendo jejiri nya ngate waliwo nothing do we have economic policies in Uganda? Yes, we have economic policies. Ichibuzo chandibadde nti economic policies tuzikobedde. In fact, otunulira ku biwandiko ku kibaita strategic plan ya Uganda. Nese endala zijibako ne ziringizayo ne zikopebyo. Ife ekiri wano mu Uganda, ekizibu kye tulina era nga mu Uganda ali tonalowooza nnyo ku kukola nnyo nti nimantya emwanyi zange, nimantya vanira wange, nimantya ennyaanya naye ngaggawala. Waliwo enkola eŋŋenderere ery'okulaba nti buli kikumi ky'ofuna waliwo akiyola n'akitwala. Y'ensonga lwaki ojja kugenda olabe abalimi ba kasooli oba abalimi bonna ojja kugula kiro ya kasooli nusu kanaana naye bwe bona amala ogikungula eyiyo bagiguleko nusu bitaano. Ojja kugenda ogula omusawo omukebe gw'ennyaanya zino ze issues tulina okwogera ku Face the Nation omukebe gw'ennyaanya ogugula emitwalo aga asatu bokisi y'ennyaanya bagiguleko emitwalo ena wano ogenda okugulira green paper omukebe emitwalo mukaaga igwe ate bakuguleko ensawo omutwalo gumu naye ani akola ebintu ebyo akola ebintu bino kyenkugambye abakulembeze baffe kati abaafuuka abafuzi bali batukola ebyo byonna be bali mukola bina era mu Uganda ali eno buli walemerera otwala omwana wo ku ssomero buli wotunda ekintu kyo oba buli wokikola ekintu eno okitwala mu katale nekitagulibwa oba nekigulibwa nga bakufotodde bufotozi gwe mu Uganda ali eyo buli wogenda mu dduka ogula ekintu nga kyeyongedde ebbeeyi naye olwokuba tolina kyakukola n'okigula teriiyo mulala abatukulembera era ekinnuma olwaleero kwe kubeera nga ne ku fulo ya paramenti tewaliwo yaleese ensonga ezo zifa ku muntu waki owa bulijjo wabula ffe TMC tuvuddeyo era kye mbasaba mugende mu maaso n'okugoberera TMC n'okulaba nti nno ensonga ze twogerako ate muzimanyisa abalala igwe awuliriza ebigambo bino n'otasheyalinga niweesigaliza olw'okuba gwe obiwulidde naawe ogenda kubeera weegatta mu bali abatulyamu olukwe tandisa okufuna ekifaananyi ensonga lwaki abantu bangi omutuukirira n'oyogera naye n'akugamba ekyamazima nze gavumenti nagikoowa oba egenda ddi ku bigambo nathani byayogedde awo tandisa okufuna ekifaananyi ekyo nti abantu bakoowa katuumulemu katono nnyo tukomewo. Kale wadde embeera eri bwetyo ey'okunyigirizibwa eyaki wadde biri bwebityo naye ekyo tekikugaana kwenoonyeza kataka noonya akataka kagule teeka wakayumbako osobole okuba nga ofuna buweegeko oluba bano abasajja babeera batutwalako ebyaffe naye naffe twerwaneko n'olwekyo gw'ayagala ettaka ayagala nga wakoowa embeera ey'okusindikagana bakubye ssente baguzizza ettaka liriko ebyapa 10 n'ebirala
Wanafa ba three ways property consultants bobo tukirida bagenda kubanga bakuwa ettaka eritali konkayana kwayagala bino byapa kyate kyapa kyange ate bakikubamu ate bakyozaamu three ways property consultants bajja kubanga bakikolera kwa bulungi nnyo basindwa ne bungujja abatuukirire obeere ng'ofuna obuweereza obujjudde obulungi ddala. TMC Gano Mazima, Omunala TV, TMC Sabula, kututambulira gy'emikutu kututambulira okutuusaako ensonga zino mu bulambulukufu bwazo. Nathan, olwaleero bw'otunuulira engeri eggwanga gye litambula mu nsonga y'ebyenfuna. Onyanukudde n'ongamba nti ekibuuzo kirina kubeera policies eziriwo oba enteekateeka eziriwo tuzigoberera ekitegeeza weeziri. Tulina ekitongole kye bayita National Planning Authority ekiteekerateekera eggwanga. Munnayuganda yandibadde nga mu ssente ze omusolo gwasasula n'obuweereza obwa gavumenti bwonna ng'aba National Planning Authority bateekerateekera buli munnayuganda yenna. Naye bw'otunuulira ebintu engeri gye bitambula naawe engeri gy'onnyonnyodde bindaga nti bannayuganda tetulina atuteekerateekera. Endowooza eyo nkyamu gyenfunye. Endowooza eyo biyinza okubeera nga ntuufu ebitundu nga 5/10 ate ebitundu 5/10 nga si ntuufu olw'ensonga nti nno abateekateeka gye bali. In fact kantu waliwo omukisa guno okwebaza ebitongole nga National Planning Authority nze ndi economic planner. Nebaza ebitongole nga URA ebitongole bino bigwa mu ministries ze bayita line ministries eya Minister of Finance. Naye ebitongole bino babiweddimu nti nno twagala mukole strategic plan ya myaka aga abiri mugitemeetema ate mu myaka etaano mu myaka kumi mu myaka kumi n'etaano era olumala wabeerawo strategic reviews ne baddamu plans ezo ne bazireviewinga abantu abakola omulimu gwa ttendo kubanga bazikola buki bulungi so the technical department in Uganda ekola omulimu gwayo. Bw'otunuulira URA bwe bakigamba nti munnange tutaddeko nnusu kikumi soolowooza URA ejjako ekikumi kyayo naye amafuta agabadde ku 1308 ne gagenda ku 24 obwo omulimu ekitegeeza kubeera gususse ekitongole kino ne gugenda mu kitongole kiki. So musaidi esooka mu kibuuzo kyewabuuza ebitundu 5/10 mu Uganda tulina abateekateeka mu Uganda tulina abantu abasobola okukola ebintu ebiri ebirungi naye ekibula mu Uganda kye bayita goodwill ng'ate goodwill eyo ono expert technical person bw'amala okukola plan n'agamba mu Uganda singa tubeera n'enguudo 10 n'ezi ne tubeera ne flyovers eziyita wano jamu tabeerawo bonga bakola pepa nga baziwa bannabyabufuzi kyovalaba ebyabufuzi mu ggwanga lyonna bwe bifa teriyo nteekateeka teriyo pulan teriyo kikolebwa kyonna kigenda kuvaamu na mulama lwa nsonga. Bano bwe bamala okukola pulaani yaabwe ngaba National Development Planning bwe bamala okugikola nga bagikwasa layini ministry yaabwe bwe bamala okugikwasa ministry ye ekulibwani ekulibwa minister minister ani amulonda president president kyeki byebyobufuzi kyevudagamba nti ebyobufuzi nga tebiteredde nga president talina goodwill pulaani ye tejja kubeera implemented kankuba ekyokulabirako mu mwaka gwa 2004 batandika okuzimba oluguudo lwa northern bypass kati gyakayita emyaka nga 10 n'emeka tugenda mu 16 teruggwanga okyegeera naye oluguudo olwo ekitegeeza mu 2004 kyalabibwa nti oluguudo bwe lukolebwa ku northern bypass lujja kuyamba kino ne kino era lwali lwakukolebwa lanes 2
ezigenda side yemu ekitegeza lwali lwakubera nga luise motoka nya biri zideno biri zideno sente zaalagawa sente zava mu European Union European Union yatwa sente abatema atema ne bajja bazikola ki naye baba lokuzitema atema Parliament wevayo babantu bwe bayine ndule bagamba naye ono minisa bwati yakula mu lugudo bweruti jukira obubi obwatandikira intino bali abategera ati bagenda kuyisa northern bypass wano abali mu system bajja ne bagula o plot chipule olwamala ngagamba abali ko constructing nze wane yange plot njagala mu billion nga naye oyiye nyini ate atula ku kachiko akagali katenda ekitegeeza ekitegeeza obuzibu siwaba no ba plana nedda bakologwa bwe bamalokologwa nebakwasa bano ba implementers abatekisa mu nkola kati bana abatekisa mu nkola be batandika okutunya ate obuzibu vaawa budira minister mufacha okufuna engineer yasoma ebyengudo bulungi bamukwase okusupervising a project ate badira minister yasoma ebyobuvubi oba ebyobusawo nga yakulira project ye kakati kitegeeza ki ntino badde kuwa ekyokulabirako ekya northern bypass newesanga nti nno sente zafuluma ne bazitema ne bazimba bbiri ye technician yakola obuki ogugwe technocrat yamala obugwe so ekizibu ekiri mu Uganda so kuba nti no tetulina bakugu bamala so kuba nti no tetuyinaabo naye tetubakozesa era ojja kulaba nnyo nti buli wantu ewabadde omukugu omukugu oyo bamulwanyisa nnyo baali bannabyabufuzi bannabyabufuzi bano bamulwanyisa nga bamuggyawo bwe bamuggyawo nga bateekawo owaabwe anaakola emirimu gadibenga lye doli nali nkuwa ekyokulabirako nti oluguudo olwo lwazimbye entebe express lulungi naye bw'otunulamu sente ezaaluzimba zirujamu kitegeeza ki nti technocrat yatuula n'agamba oluguudo olujayamba kino ne kino ye yakola obugwegwaggwa naye bwebamalala okuleeta sente ne bazigwamu ngeya ensega ne babba ezo waliwo ekintu kyentera okulaba ku nguudo nga tunuulira oluguudo lw'e Masaka nkiraba oluguudo lw'emityana mulu waffe nkiraba bw'okwatako ne ku luguudo ba saidi Luweero baba akamala okuzimba oluguudo balusaasaanyirizaako obumbi n'obumbi bwa ssente okumala emyaka n'emyaka baakalumaliriza bwe bati ogenda okuyitayo enkeera ng'ate baakubye ebyuma ebirala nti bagenda kulugaziya kitegeeza nti plan original plan yali yakuluzimba nga luweddeyo eno gye bakubye naye ate ne bajja ne bazimba akakubo k'emmese kakati kitegeeza balina kufuna ate ssente enki ndala balyoke bagaziye batuuse eri era osanga bawandiiseeko ne ku mayumba bataddeko zi x naye nga baakalumaliriza n'obagamba lwaki temwazimbira ddala olwo olunene waki ne mulwawo naye nga muzimbye ekintu ekinene kakati kyekyenkugambye nti tuli mu buwambe buli kyosanga yakulaninga nti oluguudo ono lulina kuyisa emmotoka nnya eno bbiri n'eri bbiri kitegeeza obunene bulina kuba bwebuti ne basooka balyako ebbiri kati ne basooka balyako ebbiri ne bazimba zikalina n'ogulakati olumala ne beewola endala bamalirize bagaziye yeuganda gyetukola ki gyetutambulaolabi wano ekyabadde wano enansana bannayuganda ndowooza mugoberera enansana nga RDC ndowooza owulira ebikonge RDC tawunikira aka ne banne bagenda okugulawo ebizimbe ebyenjawulo gavumenti mwe bakiteeka ssente bagenda okutuuka ku bizimbe nga bakikoonako bwe bati nga kyonna kikunkumuka bukunkumuzi tebannakiggula nawo naye kikunkumuka bukunkumuzi kitegeeza ki nti bannayuganda mmwe nammwe ate mwandibeera nga mwekobaanyi n'abo batubba mbuuze lwaki bannayuganda ababadde awo nga kwekuli bakansalas kwekuli abatuuze b'okukitundu bo bagambe bugambi ono mubbi tujja munoonya betutanyiigeko kulaga nti nno bannaye guno omulimu gumukoze gwakibbi amazima tukyajogebwa ate mwami Katumba kino kankikubuulire nti no buli otugenda mu nkola eyo kiki ekiddako sente zino ezaffe ze batunyiga ez'omusolo ate tezigenda kukola era tezikoze y'ensonga lwaki
ogenda kwesanga ntino zino tezikola naye ate bbanja lyeyongera ate bbanja lyeyongera kwebyo bebatakoze kubanga wewola trillion ya sente ozimbe eddwaliro ate n'ozimba eddwaliro erigenda okugwa myaka etaano nga nayironi eno tulina ogisasulira emyaka abiri ekitegeeza ogenda kuddamu weewola ozimba eddwaliro eddala nga nezibi tonna zisasula ensi nyingi nnyo bannaye bannayuganda tetwagala mutulabe nti no we are just criticizing naye ogenda kulaba nti okugeza okwewola n'emisolo kiri nnamu okuzibu in fact kirungi era n'ensi ezisinga obungi zeewoze era ensi nyingi zirina amabanja maki mayitirivu naye olw'okuba bwe baba lw'okwewola sente ezo zikola ekyo kyennyini kyezirina okukola awo tewandibadde buki kubanga mu biseera eby'omu maaso bwe muweewola sente ne muzimba oluguudo oluguudo olwo ne luleeta amakolero enkyo ojja kwesanga nti na amakolero ago gajja kuvaamu sente ezisasula oluguudo olwo so tetuli kulisaizinga naye tuli ku kye bayita face the nation tunuulira ensonga mu buziba bwayo oyina kyoyogeddemu awo n'ogamba kirabika tetunnanyiiga naffe tufuuse ekizibutwefuukidde ekizibu endala ababbi ababbi betukubira engalo tubayita nalyamuzeeyi kati bwokyogedde nenzijjukira senaario eyabadde kenya eyali e kenya amabegako awo nti pulezidenti Uhuru yagenda n'awandiikira IMF ng'ayagala sente okwewola sente endala zaali nnyingi bannakenya bwe baakitegeera ne bamugamba tebageza ne batuwa wadde ekikumi sooka otulaga accountability eya sente zebasooka okutuwa mu covid otulage ne byezikoze nga tonnabakwewola ndala ne baatakinga IMF naga tetwetaaga wadde ekikumi mwatuwa sente tetunnaba nakulaba accountability ne byezikoze era ne bamugamba kasita tulabanga loan eyo eri effective bagiyisizaamu tukeera kweyiwa mu nguudo mu Nairobi n'agisazaamu yeyo patriotism kati bali mu kusasula bbanja kadde bulina gwayo then batuule balabe tufunye tutya eddala era ligenda kukola ki bebo bannansi naye kati ffewo mu Uganda tutunula butunuzi buli kimu ne kiyitawo netukaaba netwemunya omuntu konteyina yali esasula miliyoni abiri ne bagikubisaamu emirundi kumpi etaano ng'ogisasulira miliyoni kikumi okuyingira wano naye n'osigala ng'era okyasobola munnaabe nedda ate oyo si yasigala akyasobola ekyenyamira ekyenyamiza kiri bwe kiti nti nno konteyina bwe baba lugyongeza n'ebintu ne banandika okubijjirako omusolo mu kiro ono munnayuganda eyali asuubula konteyina bbiri ayakivambuvi nga bali abaatuwamba batandika obbireeta sente balina yensonga lwaki wano mu Uganda kizibu nnyo wano katumba okulaba nti nno ono ye musuubuzi asinga okuba ow'amaanyi mu Uganda era n'ogenda ne mu URA ng'omusolo y'asinga okuwa omungi dwaki kubeera nkola ya kukotogera bwe bateekako omusolo mungi balina abantu be baagala bave mu bizinensi kino nkyogera si kiri mamu era abantu bangi nnyo bavudde mu bizinensi nga tebandizivuddemu naye ebyo byonnyininnyini byo ebibaleberedde abalala ne babeera nga bye bakolamu era nga babifunamu lwaki bo babawa weivers kakati ogenda okkakana nga ye munnayuganda indigenous trader ye avudde mu kikuubo in fact bonna agenda nga singa obadde okola research natandika okukola research ono mu 2012 nga ntandise okusuubulako ebintu mu kikuubo naye mazima buli woogenda buli mwaka yoguggwako edduuka eryalimu x obisangamu feesi mpya in fact mulimu amaduuka mabali gw'osanga nti nabo abalimu mu 2012 era be bakola ki nakati bebakyali balimu feesi mpya balagawo kyogamba bo batandika kusuubulira kenya oba bagenda mu amerika so baabasinga balemesebwa kati embeera eno eriwo era nze njagala munnayuganda yenna gy'oli okimanyi nti omusolo tegwandibadde mubi naye singa omusolo guno bwe mmala oggwa guyina ate bwe gukomawo eno ne gumpewula naye gino emisolo gye bateekawo tegiri mu kukola ensonga za musolo na reasons lwaki taxation ebeerawo ziri kulemesa bantu bamu bave mu bizinensi era bamala ozivaamu baabaana baboowe bazingiremu era ojja kwesanga abaana baboowe kati mu bizinensi ezisinga ne wootaabalabanga kati bebasingamu obungi nze dda saabalabanga mu takisi
nga taxi tumanyi zibera mu njoba aji zibera mu njoba aji zibera mu njoba sajja abave bugerereyo naye kati aha chachukamu ochegere lwachi go taxi bageraga tujitadde ko musoro kakati okutalika ya kukadde chinana ya ukalia kakati gwe chinana unachijjawo naye gola abu nakote zijja empya empya zijja bani abazileta baso zijingira point je tuino kabira wano si ya musoro point je tuino kabira anti omusoro go bavuteeka ko dala dala aba abakola business eza abasigadde baguwa waluwe ki songa endala bana Uganda je bakabira bulijjo mu songa yebyenfuna manyiddwa nga tax holiday nti nyezo okubanga nina waka sente kanga akatono tono nandi badde nsobola okutandikawo ka business akatono tono singa government ebekkiriza okumpa ku tax holidays n'ensonyi wa mukko wakiri emyaka ebiri esatu ena lwaki abagwira be bawa tax holidays fe bannansi ne bazituuma balina ttima kiki gwabuze buze ebyettima lwaki abagwira be bawa bannayuganda ne bazitazibawa olina okwebuuza ekintu kino nga sinakuddamu kibuuzo nti abagwira be baani ne bannansi be baani munnayuganda gwali eyo ojja kwesanga nti nno kati oluyimba tutambula twesulise nti nno mu nkola entuufu eyandibadde munnansi kati ate ye mugwira ate omugwira kati ye munnansi era ojja kwesanga nti privileges nyingi ezina okuweebwa n'okunyumirwa munnansi abazinyumirwa n'abazitwala ate batali baki bannansi n'olw'ensonga eyo mu Uganda okuba munnansi kyakyuka okubeera nti ozaaliddwa wano ekikufuula munnansi mu Uganda ekisooka okubeera nga tolina paasipooti ya Uganda ng'ojja buzi mu Uganda ofuukirawo munnansi nnyo okusinga munnansi so n'olaba nti nno oli mu Sudani oli mu China bw'oba munnansi nnyo okusinga munnansi lwaki abatukulembera batulaba nti nno ffe bannayuganda tuli useless y'ensonga lwaki teriyo right gy'oenjoyinga over oyo atali munnansi n'olw'ensonga eyo olw'okuba ffe twesulika gwe buliwo olaba ng'omuchina aweereddwa tax holiday aweereddwa tax waiver aweereddwa ettaka ery'obwereere aweereddwa mashini z'obwereere y'oyo munnansi olutalo lwe tulina okubeeramu olwaleero tuddayo tutya okwenunula ne tubeera nga ddala munnansi ye munnansi bwa munnansi munnayuganda ekitegeeza twasigaza buzaale twazaalibwa wano twazaalibwa buzaalibwa nayeanansi era lwe lutalo munnayuganda naawe ali eyo lw'olina okulwana olabe nti nno oli munnansi lwa nsonga olaba abantu abagenda e Saudi Arabia abagenda mu Arab countries okukola emirimu abasinga bayivu ekimala balina madiguri kituufu naye bagenze kukola wa buddu bakolera sente mmeka mitwalo nkaaga mitwalo kinaana gize bandi badde bakolera wano bw'otunulira kati ku bitongole ebitwala abantu ebweru bantu bameka abalwana okufuluma Uganda nga ate naffe tukaaba tetulina basawo tetulina basomesa tetulina bakugu kitegeeza nti kati munnansi munnayuganda tacyaliwo era beebo abali mu kulwana bave munnange mu Uganda naye banoonye obunnansi osigale kuginyumyako nti nzaalibwa Uganda nzaalibwa Kasanda nga naye osiba ku makuloni tolya ku ttooke kitegeeza ki tulina okulwana ennyo okulaba nti tukomyawo obunnansi naye obwo buvunaanyizibwa bwo Katumba buvunaanyizibwa bwa gwe atulaba ate buvunaanyizibwa bwa ffe nange eggwanga nga bannayuganda okulaba nti munnayuganda addayo yeenyumirize mu kye bayita Power of Africa nga naye abeera mu Uganda neyeenyumiriza mu kubeera munnayuganda nga tuwumbawumba munnansi yerwa kale munnayuganda yerwaneka atya okulaba nti yeddiza obunnansi bwe munnayuganda ekyo tekirina absolute answer olina okwerwanako ekisooka nga ekisooka otuwagira owagira TMC kubanga eringa yeekulembeddemu okulaba nga ekutegeeza ensonga ekyokubiri olina okubeera nga otuusa naawe eddoboozi eryokwemulugunya ddala bw'obeera weemulugunya ne bw'otuula mu takisi weemulugunye bw'obeera weemulugunya ne bw'ogenda mu supermarket kugula weemulugunye bw'obeera ogeze ku petrol station ogula kintu akikusa weemulugunye tutambulega ku street twemulugunya buli wamu twemulugunya munnayuganda weemulugunye
kakati oyo yajja kuwulira nti oli yaye mulugunyiza ku petrol station ate leero ono ali mukwe mulugunyiza ku katale ate ono ye mulugunyiza ku dduka mwe mulugunye tokome kwemulugunya kokka okwemulugunya gw'okulabanga kokka naye okwemulugunya doboozi ddene okusinga okusirika ate buli wemulugunya oyo ali mukuki nako n'ategeera nti oli mukwemulugunya atandika okugenda empola tujja kirambulula olulala mbeeyanziza nnyo ebigambo ebyo nsaba bibasigalemu tujja kuddamu okukwatagana olulala Face the Nation ensonga tuzoogeranga bwe ziri era tuzikuleetera n'osobola okubanga ozitegeera bulungi ddala tetugenda kusukawo wano mbaagaliza obulamu obulungi TMC gano mazima TMC sabula kati ne Omunala TV kwetutambulira mukama Katonda abankuumire. This is Face the Nation, going behind the story with a fresh perspective.